omukuru munnange Dr. BCG era ekirombo agenda kubeerako ku Radio Simba. Era yajja kwogera munnange amaleko program kubanga eno Uganda yaabwe. Naye munnange ye Bobi Wine takkirizibwa kwogerako eri eggwanga. Ndowooza omanyi kyekitegeeza gwe munnayuganda munnange ali eyo. Ye munnange olwaleero ekiro agenda kwogerako eri eggwanga kubanga bali mu nsi yaabwe munnange. Ye Bobi Wine omugwira empuunyuunyi takkirizibwa kwogerako eri eggwanga ku mukutu gwa radio gwonna ne bw'aba asasudde ssente. This is Uganda mwe tuli. Eriko bannyiniyo. Uganda eriko bannyiniyo. Era kyamukisa mulungi nti ebintu nga bino bizzeewo ne mubiraba musobole okwawula ku ssekanyo lya n'eŋŋaali ani asinga amaddu. Musobole okwawula omusege ku ndiga. Musobole okwawula engo ku pusa oba akamyu. Awo nawe era nvuddewo sigenda kulwayo nnyo. Nze kuona lebo segirinya Muhammadi waffe avunda amatwa gwawo atandise ovvulula amasira nsonyi okireetanga bwe kiri nkimanyi kyezitasanga abamu atemulira naye kankireetenga bwe kiri gatandise ovvulula amasira amatu ga segirinya atandise okuvunda aggwawo bamuvunaana emisango ye ne ssewannyana gye bataakola kyokka ng'abaagikola bannyini jo bakizepa ate be bamusiba. Nako olwaliriira okuyungiriza akaawe nnyo ono eyita isima yaani ono gundi ichuli isima mbuye yayogedde ebigambo ebinsaitinga violence era ebitaataganya security y'eggwanga naye ye munnange bamutadde ke kali kenna bagambye eggulo bannayuganda bannange ebigambo ebyo ebinsaitinga violence ebyogera ku butujju singa babanga sibe babukoze bwe bakwata yeekolera basobola okumuta n'abasuuzizza omunyago gwammwe basajja mmwe n'abasuuzizza omunyago gwammwe twategedde missioni yammwe yabadde nkulu nnyo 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 yakusanyawo. Mukute isima mujje mukwatireko ne yeekolera ne mbagamba mmwe mbalaba nina amaaso wano nina amaaso gano nina amaaso enkoto nina n'amaaso g'omubwongo buli kye mugezaako kkola wallahi mba mbalaba kaakati konna ke mwabadde mupanga nakaguddemu era musajja wammwe leero mubasuuzizza ne mumwereesa mu kkooti mbu kkooti ye beemuyimbula mbu mumutadde bw'aba yabadde ayisayitinga violence temugasse nga mwadde mukutte yeekolera mwali ntaddemmwe ba idioti. Buno obuzannyo bwe muli mu kukola nabaga obwongo bwammwe bwagenya dda obwongo bwammwe bwazezengera bino byonna bye muli mu kukola tuba twabalabye dda tuba twabalabye dda buli kye mupangira bannankyukakyuka olukwe nga tuluggwamu nga tujja tubasuuza omunyago mwabadde mwagala kuntwala ng'omunyago gwammwe nabeesuuzizza baaba kaali munkwate ensi yonna ekimanye nti munkutte naye nga temunnimbiikirizzaako ono wammwe munoonyeeyo kati ngeri ndala eyo yaganye munoonyeeyo ngeri ndala kakati kana akakodyo ke mwabadde muyiseemu ak'okunsena nga mukutte isima n'ezijja n'enkabakubiramu olwaleero mulaze nti mumutadde kaakati njagala wemwa munsiba ensi yonna ekimanye egambe ate owaabwe baamutadde ate yeekolera bamusibi kaakati nabeesuuzizza baaba mwabadde munkukusanga omunyago kaakati bakulummwe munoonyeyo akakodyo akalamwe mugenda okunkwatira wano nabalemye wano nabalemye wano nabalemye baaba buli kye mupulaninga tukigwamu bwe kibanga segirinya suspect akwatiddwa kwate sooka weebuuze lwaki ye tebamuta ye isima ne bamuta ndowooza omanyi kyekitegeeza mwebigambo bipromotinga simanyi obutujju ate basegirinya baakola obutujju waliwo omusajja ansanyudde
Hageze na akola statement leero. Na gambo yon na chema lila Yoweri Kaguta Museveni. Atero kola statement yisele visingeze ichi uya uya. Nti there is no amnesty eria baba tuju. Atenkira na bagamba mwewe yo.